D. Yanga D. Gwebaagema, Gwebaagema. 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 Waliwo abalabi bataagema? Bangi. Ngaani? Mukulu. Bangi maamu. Ngaani gwebaagema? Abayimbi nno bangi yo tebafuna ddagala. Ani? Bangi gyebaliwo balaapa. Abefuula abalaapi ngaawo naye nga tebafuna. Buli rapa teyagemwa okujjako gwe. Ndi omu. Gwebaagema? Navio teyagemwa. Taina yadde emisojja yafuna. Fefe busi. Bonna. Gravity. Bonna. Kamenyo. Bonna. Felista. Tekulia ina mpiso. Fresh kids. Mbuliza kubatulaba. Yo, bude buke dochari mbura nketi. Tolina wadoru kumi kwa kaunti. Nela ndiro dia kubanje zarenti. Chiroozeko. Manya nedobozi bambitangdi Gwebaagema. Mamu gamba chima chari bange mwena. Kansubile muteze. Kansubile mutionize. Tugire mazo tuwa. Uliota. Sina tabu. Olibulunzi. Nyo. Jobulide. Mbayu. Ngo ukolachi. Endong si charge labo ina wasoka not posing ina mwao. Ebitabo byali biganyo kubalansinga. Tebigana anga ko just inti. Tuchusa muko mu bine tu ne tugaziya muko ku milimu. Katukole ku nsinga. Chirozeko. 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 Ofumbirwa di. Chirozeko. Chiroseko wena kakane kukwanyo nganyi moyakala musajja wa miaka nkaga ngaline motoka ya zimba mugaga hey. Omanyibi aisemu Chiroseko katonna bakutta goyagala kutta kuba makafana nyinga yebogwe bata ngabana bo balese batonyone mukazi wotalina na zibola munyo Chiroseko obanye bintu yaba mulekwa tolina chisato sasira naba mulekwa nebujja kuchanga naba oba mulekwa Chiroseko Holy kampano siba kunkoko wafuna sente wazima na chikomera chokaba katebo mchalo bali kuntula ezi zima zabula basula mukasisira bainga belekereza ne bakuwelera ne sente ze wafuna bakusamira Chiroseko obye sente z'olugudo chokanga nawo koze solugudo ofana nyone ya pezeta galawe alwala nafa nga tewali tidagala Chiroseko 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 Ona Fadi Chiroseko Ona Fotia Chiroseko Chiroseko Oli mwana mulungi siganyi Otambulo zinyakabino ringa chisanyi Mbule akulaba kakukwana Siganyi na yaba sajje na kuzirunga wa kebezi Chiroseko Mama wabana toyomba Wendua yomba nkola Toyomba mano nyasete Tuwebo lungi nga tona siwa fezi Chiroseko Omuyimbi alina iti Tewe banko loku voli na hiti Ne ready button yalina kuhiti Chiroseko We mwala wafuna kuwasa toga na kiri zobofu nyomukisa Kubaje bujobu fumbote waliba Anti na waliyo katindawa wanova Chiroseko Ngatona bakwe olaloni Sokolo wozo sasudo tyaloni Banji bafude pressure waloni Nebiyabwe nebituari walu waloni Chiroseko Nawo mulenzi bwofuna akufumbirwa togana please Chiroseko Aje sinzira anyo yo Mwimbi odaina kulowoza ako Funa akukirizo kufumbirwa twala Otwale mutwazi Eish Ngana fobe mbitu gawa ufuna kuwasa genda nani. Oino genda. Nawe bwo ufuna. Ada wasaji hawa wasa mnange nusi. Teba funika. Haba kuwana baba anji na hawa wasa. Okay, nga kumachano. Na febo la banja tufumbiru wa fumbiru. Okay, nga kumachano gawa haba kuwana haba wajia mwini box. Tibanda ene wange no vango vienzi. Na fete tufumbiru wa fumbiru. Labu ufuna kilizo kumuwasa. Hey. Wasa tuwala kasidika. Wei se kola gwa kwei sablunji. Ayagala obufumbo. Woli oli ready? Wendi. Oli otya. Ndi bulunji. Oli bulunji. Nyo. Kale tugenda mu. Walo otuka no uliranga mbutufu. Oli bulunji. Kampala fo se London. We wow. Uganda singa America. Sedi jendi kogoji manya. Bye byo no. Jobli de. Bade yo nga mfumba. Ndabwo kola ne milimo emirala mpola mpola. Byo fumba biide. Byefumba biide bannaye. Biide. Tebigenda kuddamu ku. Tebigenda kugwawo. Oddeyo mufumbiro. Bino byetaaga obu. Omanyi olujjuliro lyo lwa foredda. N'otuula bulungi n'osala ku si byakulira ku ntebe. Ku lujjuliro basalako. Adino, sigamba kusala ku ng'ano. Amagulu gano.
oba otudde bulungi mami oba jajja akozesa bakayita kawuwo akawuwo n'okazinga ne kafuuka akabezo kati gwe kyomanya yesawa mutuule mufuna akawuwo tulye wabe byaganira okubalansinga ekituufu kyo kiri nti sijja kulimba endongo ye Uganda ero neoba oli talented otya naye ng'olina omukono gumu emenya wakomyewo n'emikono emeka kati nyinza oba nkyalina gumu neesetinze ennyo neesetinze ekimala okusinga ekimala endongo emenya ng'oli wekka oba gwalina oleeta akayimbe wasayimu gwalina okugenda mu situdiyo gwalina okukawandiika gwalina onoonyiwa vidiyo kakati bw'oba okomyewo nga tofunye solution yabyo tebigenda kuddamu ku solution injirina kati oyina team nina abantu abanyambako oyina abantu abakuyambako eh oba kikane kya music kyoyimba style gyokola nga nakyo problem style yandiba the problem kuba binyimba sibibi birungi ate bya makulu naye nga nkyusa kubeera budda ku luyimba kati olupya lwennina lwawukana mukkate ku style ziri enkadde kuba tulabye barapa abajja bagira ne barapinga ne bavaayoko ne bakuwaati munnange nnoolaba barapa abasinga bamanyi okuyimba just nti bino tubya rapo bino twabigenda mu ndowooza obalwa oba wankiyite kajanja kati nganze kubaze kuva buto mmanyi okuyimba okuyimba okutali kwa kurapinga naye ku ssomero gye nasomera olwekyali wange yalinga kuba rapu naye nga n'abaana bamutinkiza nnyo nga nayo kambigezeeko ebintu by'okurapinga bino kati nekikwatirayo naye ate nga nkola songwriting kati kati ebbanga nali mbazze nga nkola songwriting nga mpandiikira abantu ennyimba wemba nkola demo owandiikiddemu kaba nene bangi naye wemba nkola demo z'ennyimba ate nnyimba buyimbi si rapping okitegeera oba omuntu era waliwo omweyambuza naye nga gwe nga nkumanyi nga rap ate eno demo nga mpulira oyimba buyimbi ne mugaba byonna mbikola nanga omanyi bulaadi da wano waliwo ekyenjawulo wano waliwo sente naye ate gwe osinga kwagala eri wawe essuubi wakuwa essuubi ekituufu wonna nsobolawo ekyokusobola kyekyo naye ng'oyo bwe yagambye nti wano weewali eggezi ebiseera ebisinga tutunuulira waawe ngenda okufunira kituufu kuba kati mu bulamu olaba olimba lwakirowooza ekkolo lwakabi naye waliwo embadde siyimbangako kati luno oluyimba olupya olwenziza oku premier linga lwayita emirembe n'emirembe ate nina we nayimbye olwo oluyimba olwo ng'ate waakabi nnyo naye nga luga froyawa essuubi atambula kasitoba nga byoyimba birungi nga byoyimba birungi nga toyimba just katulabe ku mirembe n'emirembe Emirembe bo wali awo n'olya ng'owulira agala kuyimba ku mukwanoomukwano gunnye nga ze nampulira ndi romantic nga mutufuka nyimba yakayimba oli mukwano oli mukwano mbiyimbiramu abali mukwano nze kukyambuze ngunoonye eggulu nabaddeko eka mukyeyo neŋŋenda kentina ko gwe kwayimbire ffe abali mu mukwano ya kanyimbire mmwe katunyumide zingenda kujja nyimbe nga ku mikolo gyammwe obe mbaga yaddi eyani ate tutuuse yoddi oliyimba na akayimba nakayimbidde mmwe abali mu mukwano tujje ku mbaga yammwe tuyimba kayimba ekyo kye kibadde kirina okubeera naye kati okubuuza munno nti gwe wagikola wa nze akayimba kakagira katambula tumanya babuulire ekyoyagala obbagamba tubate bakyali bange mwena abali ku BBS Telefine nanyongera okubajjukiza amanya gange bampita Young D Gwebaagema
Kaimba kugenda ku YouTube kanonye ko kapyaje kali nezili video enkadde n'obupya bungi audio bujja just nonya Young D Gwebaagema mpozi ngo mtu yena wetaga Young D kuba kati nyimba ndandi sozi kolera dala sente banaye enamba yesimu eno bo jikuba kumfuna bulungi nnyo enamba yesimu edi 0750 54 lukaga 0750 54 lukaga katika nsembe yunga ntumira koba chaliba ange mganda wange Brian yawe bombo kutumideko kabulaza Kenny Udu kutumideke wovulenzi kantumideko mzee Richard Omaya ogambo tia mzee Richard Omaya nkwagala nnyo ebale nnyo byonna naye ali wovulenzi ali mu America okay mzee Richard nkwagala nnyo tumireka abantu benda nkuwadde mbera na nkwadde yovulenga mnaye mama okay. Doni nawe nkutumideko na mwena wali ku BBS akaimba mugende ku YouTube yange nonya Yanga D Gwebaagema akaimba ogenda bokafunye kola songwriting kola ebintu bingi kuba kweye nambo bonina tetugenda kuberanga tusukao thank you so much bwe bali kula BBS the final abwe bali kula program tuchacha tanze Florence Nampijja sinkana na Corinthians alwa kubidezwe la saa 10 meza kaongeze makula hotel chengera che chifomo ino kumulira ne sharinga toto che chokunywa cho ino kuberango nywa ta 10 mpira bankomire saba sejjo kabaka awangali.